Olutalo olw'amaanyi wakati wa William ne mukyala we rubaruse, oba kati tumuyite mukyala we, oba tumuyite ex we, oba tumuyite ani, Joseline, buli omu asika zawuwe, buli omu agamba nze mutuufu, buli omu asalira munno omusango, buli omu amugamba nze mutuufu. Wano William amugamba mpa omwana wange nze ntambule mbavire, owange mujja kumumpa. Wabula ate mukyala we agamba ssebo, nedda tolina gy'otwala mwana, omwana wange togenda muzza mu biseguusi. Kino kitegeeza ki eri William? Bino nno byemu ku bizibu bye tulaba mu dduniya eno oluvannyuma lw'okubanga omuntu gy'okoma okumwesiga by'ebizibu by'omusangamu. Tuli kafirimu kafa kayitibwa Climax, kagenda kuba nga kakusanga nga kakusalako saawa yonna. Wano nkusaba kimu, subscribe nga like nga comment nga share nga tulaba ate luno olutalo lugenda kuba nga kigulawa kitokota kitokota eno. Omuntu tumutwala tulese muto bw'atazaale na tumuzaayo, oba okitegeera ani awangula? William yamugamba nze mpa omwana wange, wano siina kye neetaagawo. Naye ate teweerabira nti mwana muwala Joseline yakitegeera nti William muntu wakagere nnyo, tugambe nti ne Joseline agenda kufuuka victim wakagere. Kubajjukira bali bonna bonna William yabafuula tugabane, abakazi bonna William abafudde tugabane, nkiddamu abakazi bonna William yabafuula dda tugabane. Bino bigenda kugwera wa? Abakazi muyigo okwewa value, ate nammwe abasajja muyigo obutazanyisa baana b'abandi, olw'ensonga bangi be mufiiriza future ne mubanga mubalese mu bbanga. Luno lutalo lwa mwana, mpa omwana sijja mukuwa, mpa omwana abeere ne kitaawe, bulijjo talina kitaawe nga taliiwo. Ani mutuufu? Omwana alina olukusa olumanya ekika kye oba talulina? Kali mu kuba nga kateekebwateekebwa ssaawa yonna kagenda kuba kutukako. Nkusaba subscribe nga commenting a kalindi dide kajja ladies and gentlemen.